Nasuze bubi nnyo nga seetegeera nga noonya kye nnyinza okuwa. Nakedde ku makya nnyo nga sinnalaba mu maaso ne mpulira kawoowo. Akawoowo kakamuli ka Rosa akalaba akasana obulungi. Nawulidde bubi bwe nasanza kamuli akabadde kawunya obulungi. Endabika yaako tesikiriza nga konna kakubiddwa enkuba. Ne nkimanya kamuli kalungi naye tekawangaala baabuwe. Kati ngamba ky'oyagala nkuwe kuba nkinoonyezza kibuze. Kansabe Mukama akunkuumire kuba eyakuntondera. Kama kunkuumire kuba eyakuntondera.